Ochali nange Julius Mild Senjovu program area fire one of Mild TV. Olwaleero na kuzo mwezi abiri omwezi ogwa July omwaka 2022. Eranga leero bwejiweze emyaka mukaga weddu buchanga omuyimbi wa Uganda Juliana Kanyomozi afirwako mutabani we. Juliana Kanyomozi ono ye muyimbi eyakuyimbira ennyimba nga Mama Mire, Kalibatanya, Ediba n'endala nnyingi. Bwe bwali bwe butinga na kuzo mwezi abiri mwezi wa July 2014. Juliana Kanyomozi yafirwako omwana we omuye kabu ya ina Keron Kabugo. Keron Kabugo ono yamuzaala nga ennaku z'omwezi abiri omwezi gwa Septemba omwaka 2012. Era nga we yafiira mu mwaka gwa 2014 yali awezezza emyaka 12 egy'obukulu. Juliana Kanyomozi ono teyayisibwa bulungi nnyo olw'okufiirwako mutabani w'ono era nga kyamuyisa bubi nnyo. Naye Katonda n'amusasira n'amuddizaawo ezzadde ery'omwana omulenzi gw'azadde gye buvuddeko era ng'ono amanyiddwa nga Baby Taj. Katusingira okusabira Juliana Kanyomozi Mukama Katonda amugumye n'omwoyo gw'omugenzi Keron Kabugo agumumuze mirembe. Rest in peace Keron Kabugo. Omwoyo gwo.